Mwebale kwe kumila kumukutu, ogwayogana lifestyle amanya nze sega mureshidi. Osobola okwezalira abaana ate ne bakwetira. Ita kuzira msamuzire mchenda mokaga nkaga mwanana atana mubili. Kujanjabibwa bread wa ulcers, pressure, sukari, amanya agaruma, omugejo kosana mwe abatawanyizibwa insonga zile zomu jisenge na mwita gogo janjabi. Kati eyatiddwa ye Vincent Lubega miaka nkaga mu itano ejobukulu. Ona abadde abeera yekka mu nyumba saidizeyo ku kyalo Kikoko mu muluka ogwe Mpogwa mu gombolola eyempenja mu district eye Gomba. Kati ono, yagenda masono kubeera nga awasa omukyala Mary Kafero. Erono yatunda ekitundu ku ttaka lye n'agula ettaka eddala sayidiza eyo ekiriri. Kati eno ekiriri yagenda masono kubeera nga azimba ennyumba n'ateekamu mukyala we. Olw'okuba nti mukyala we yali mutambuze bano abasajja adde eno lera asuzeri ng'ate mufumbo, ono yasalawo okumuviira n'amulekera abaana n'akomawo eno empenja. Kati abamu ku baana kwaliko Robert Lugendo ne kubeerako ne Roger Bukenya. Musajja wattu mukudde eno yatandika okubeera mu bulamu obwomu munange embeera eyo kubanga emyaka gigenderedde naye ng'osula wekka akiba si kirungi, naye yagamba okubeera n'omukyala ono afazaali kanzireyo mu kayumba kange mbeera eyo nzekka. Kati abaana bano kigambibwa okuba nti nno baavaayo eri ekiriri ne bajja eno ne bamugamba taata twagala kugula pikipiki tugende tukole. Tunde ttaka otuwe ssente tugule pikipiki. Taata abwe yagaana n'abagamba ekyo kikafuwe. Byonna bye munsaba siina n'ekimu kye ngenda kukola. Sijja bikola, nagula ettaka gye mwakulira mwe ne maama wammwe. Hale neno munnumbye munjagazaaki. Kati omu ku batuuze yagambye nti yalabye abavubuka banene ababiri nga bali ku pikipiki era nga bajja ewaka. Mu kutuuka baalawunye balabe ki ekiriwo era ne bavuga ne bagenda. Kati omwana wa neighbor eyabadde akedde ku makyanga agenda ku ssomero yasobodde okubanga alaba omwami ono Vincent Lubega ng'ali mu kitaba ky'omusaayi era nga ali mu kwesika. Nadduka n'agamba bazadde be ti munnange muzeeyi Vincent Lubega ali wansi ataawa. Bano baayanguye okujja era okumutuukako nga yamaze dda okussa ogw'enkomerero. Kyokka ekyewuunyisa amangu ddala ng'ono amaze okufa abaana ale baalaze embu batuuka balabe muki ogubadde. Wano abatuuze ababadde abataamu okukira obugo baayagadde okubaga jambula nabo babamize obuko omusu kubanga bazze ne nnyaabwe. Munnange maama waabwe eki yasoose okukola olwatuuse ewali omugenzi yageze maaso n'okubeera nga awo waabadde oba we yabadde afiiridde ng'akokolawo omusaayi ogwo gwonna gwonna n'aguteeka mu kaveera. Era olwo amaze okuteeka mu kaveera n'asooka agusala awo mu kikondo olwo n'agukweka. Kati tumanyi oba omusaayi ate omuntu wabeera afudde ono yabadde agwagaza ki? Yabadde agala genda kuloga kusiba muzimu. Yabadde tayagala kibi ekyo abaana kye bakoze kumulondoola nze naawe. Kati nno wano poliisi yasobodde okubeera ng'etaasa abaana n'ebajjawo kubanga batuuze baabadde baagala beekolerako. Mu mbeera bw'etyo chairman oba ssentebe ow'ekitundu ekyo amanyikiddwa nga James Katende yagambye nti nno abavubuka baneeno
na dalo yo Robert Lugendo inti yageza ako ko okukuba owa boda boda akatayimba ichomu kisomru unji owa boda boda kwa yakuba akatayimba yale yamba de element kati yakuba kwa element yeyo era ono teyasobola kubeera nga afuna obuvune obwamanyi era bagamba nti bo babamanyi nga vuka wali tebagala kukola bangala obunani balinda biwedde oshuya bulungi nnyo ensonga lwaki era bo bagamba nti abantu baneno balina ogenda masono okubeera nga bavunaanibwa kati era batwaliddwa ku poliisi era nabagana masono okubeera nga babagulako emisango gy'obutemu kale mu mbeera bwetyo gw'oyiga muki era otegeera muki era nze nyongera okugamba abaana bonna ab'obuvubuka omuzadde bw'akuzaala bw'ogenda okula oba akuweeredde oba takuweeredde bwe totunuulira bulamu mw'okulidde tunuulira obulamu abaana b'ogenda okuzaala b'ogenda ba bulamu ki taata waaganye okukolerera kale gwefungiza ate osobole okubeera nga okolerera abaana bo kubanga bw'otaakolere baana bo nabo bajja kukola ekyo gwe kyewandyagadde okukola kitaawo bw'oba owulira nti kitaawo talina kiyakukolerera era ng'ogamba singa afa atisiko n'entwala akakatono k'alina manya naawe bw'otaakolerere baana bo era nabo balifuna ebirowoozo byebimu so kyosiga kyokungula kati gwe olina kufuba nnyo kulabanga oteekerateekera abaana bo okole taatawo kyataakuwa gw'okiwa abaana osanga be bali kujuna embeera w'eribanga egaanye mu bukulu bwo so mufube okulabanga mwetereeza kitegedde abavubuka mukole n'abazadde abazadde mufeeyo nnyo ku baana omwana lwaki agaana okusoma ng'ali mu kyamukaaga mugunjule wakyetagisa kujyayo muggo gujyeeyo omwana asobole okusoma hee omwana ajja nti myaka ali mu P6 mbu yagaanye okusoma ali myaka 14 agaana atya kitegeeza na wabeerawo obunafu muzze mu layini baana bangi nnyo baba tebaagala kusoma naye omuzadde wamugunjula amuzza mu layini ogenda okulaba ngazzeemu okubakana n'ekitabo n'ekkalaamu mukitegedde nze Ssegaba Mulishidi.